Yogera by'omanyi ate nga birungi, oba si kyekyo sirika, tewali ajja kukuvunaana. Naye ebigambo bitisizza abantu bangi, ebigambo bikyayisizza abantu bangi, ebigambo bibuzizzaawo abantu bangi. Gw'ojja kujja oveeyo oyogere, olowooze nti gw'oyogerako muntu wa bulijjo naye nga tali. Bannange mukendeeze ebigambo bye mwogera ate mubisengejje. Tovaayo kumala gabambira muntu ng'okozesa ekyo ekitiibwa ky'olina oba omuzindaalo oba kamera gy'olina. Kebeere irimu ng'ogisomesa. Ebyokulabirako bino biteekwa okuba nga bitono nnyo ate nga bitegeerekeka. Naye omuntu omusanga ng'ayogerayogera, ayogenda ayogera ku bantu, agenda ayogera ku bano, agenda ayogera ku gavumenti, agenda ayogera ku bwakabaka emmengo, agenda ayogera ku kiri, ayogera ku famire z'abantu, bw'ayogera ku bagagga, bw'ayogera ku baavu, bw'ayogera ku bali ebweru, bw'ayogera ku bino, n'omusanga ng'alina ebigambo asabuka busabusi. Muntu oyo taba mulungi. Omuntu yenna omulongoofu abeera n'ebigambo bitono. Mugende mulabe basheekhe, ba ulama, abawalimu aba ulama, abasajja abamanyi, abaali ab'amaanyi mu ddiini, ba Nasiruddin Albani, owulidde, ba Ibn Qayyim al-Jawzi. Abo abasajja baalinanga ebigambo bitono nnyo. Bamubuuzanga ekibuuzo n'akyanukulira nga talandazze, ate kyataamanyanga nga takyanukula olw'okwewala okubuza abantu. Naye olwaleero ffe twanukula buli kimu, buli kimu ne twesanga nga tukimanyi, kyekireetedde emigozoobano mu ddiini, ne mulaba ebiriwo olwaleero nga bwe bitambula. Owulidde? So ng'omuntu bw'abanga ayogedde ebigambo bitono oba ng'asirise, teri agenda muvunaana. Omuntu yenna omulongoofu, omuntu yenna omulungi ateekwa okuba ng'alina ebigambo bitono. Owulidde? Naye gwe n'osanga omuntu n'omugaa nti wayi salaamu aleikum, waalaikum salaamu, nsanyuse okulaba, muli mutya? Wawasa? Bangamba wawasa. Omukazi wawasa mumyufu oba wa black? Kozi osula wa? Ha, bangamba osula mu Katanga. Osula mu mizigo ebiri oba osula mu ruumu emu? Sooka ombuulire, olina simu ki? Sooka ombuulire, kati awo olinamu ssente mmeka? Owaye sooka ombuulire. Kati aba n'omuntu n'abeera ng'asabuka asabuka asabuka asabuka. Buli lw'osanga ng'omuntu ng'ayogera nnyo nga tasirika, ate naddala ng'ayogera ebyo ebitagwana mu kaseera w'atudde, abantu abo mubeegenderezanga nnyo, tebabeera balungi. Omuntu omulungi ayogera bitono.